Alright, omukutu gwoliko agwa online media z Uganda. Mtesa kwa Derek yali mabega omuzindalogo okulaba nti nno akutangiza ensonga zonna eziba ziguddo wano mu ggwanga lyatu Uganda. Baniriza atonda kuno olwaleero mwena abawangalira Norway, abawangalira Japan, abawangalira Germany, abawangalira Saudi Arabia, abawangalira Bahrain, abawangalira Seychelles, abawangalira yonna gye mutulabira. Tweyanza nyo tweyanzege kubanga we musubscribe nga mutekako data gutabagulira ekintu kiba kitambula tambula balabala kabisa. Namwe abasharinga tubagala nyo tubagalira ddala kwa washaringa obogeza kutambuza information okuva ku muntu omu okudda ku muntu omulala. Nawe nobeeranga olina kyotadde ku ggwanga lyo Uganda. Bonna mbagala nnyo mbagala nnyo naye nga mbajjukiza ekintu kimu nti nno munoonyeeko abaayitibwa abakeiso habo products nga bano bo beegulidde erinnya okulaba nti nno ensonga z'omu kisenge eribwe omwami n'omukyala nga bagezaako okuba nti bazimaliriza. Bakugamba batya nti balina kye bayita scotting powder, balina kye bayita livernal oil, balina kye bayita men's purple ng'onaakuyambako gw'omusajja okuba nti nno onywera mu kisenge notwala rundi ziri ezalagirwa. Mukazi n'agaba bannaawe kino sikiwulirangako sikirabangako oba lwaki saakufuna nga sinafuna ex wange gwe twakakyawagana naye. So mubanoonyeko ku noti musanvu noti emu mwenda mwenda mukaaga bina noti musanvu noti emu mwenda mwenda mukaaga bina. Omukyalo oyo Naranga Rebecca mukubireko abeere ng'abataasa ku nsonga ezo eza bedroom products bo bibakolako. Tukuba simu nga simanya omugamba oyinayo ku bitabo by'abaana simanya bikyati tabitegeera sijja kulimba era wona mukubira nja kutegeera butegeezi nti obadde oyina kyoyisaawo. Bannaffe abalala butambula nabo beba lopa free. Lopa free bano batukoledde ebintu bingi omuli lopa free mosquito repellent ne lopa free aromatherapy. Lopa free bakugambye ekintu kimu, gwe nga woliwo ensiri zikulumye ezikumazeeko emirembe, ensiri nga yawuumye obudde bw'ekiro n'otwo tuyinza okubula, naye balina akadagala bakayita kalopa free mosquito repellent nga kano kakuyamba. Gwe wenna ng'ensiri zibadde zikubonyaabonya okeesiga bwesizi ng'ogenda okwebaka wa otulo tujja n'otufuna n'ogaba nange kino sikirabanga nako. Aire mwe abakola emirimu egy'amaanyi oba tugeze tewebase bulungi oba biki naye nga weetaaga dduyiro weetaaga okukola kadduyiro oba kamasaaji banoonyeeko bakuwe kye bayita lopa free aromatherapy bakuwe kye bayita lopa free aromatherapy kajja kuyamba nnyo okuba nti nno ennyingo zino oziza bujja. Ge tuyina agolona kuno olwaleero geega minisita constitutional minisita amanyiddwa nga Mao minisita Mao ono yavuddeyo jjo ku mukutu ogumu n'agamba nti nno ye anasanyuka nnyo okulaba nti nno mwami Yoweri Kaguta Museveni nga entebe agiwaddeyo Mirembe. Nkugambye jjo yasinzidde ku mukutu ogumu n'agamba anasanyuka nnyo okulaba ng'entebe Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni agiwaddeyo Mirembe. Enjogerezeganya nnyingi zibadde zibeerawo nga bannayuganda bagamba naye ddala omuntu ono agenda kuddamu okwesimbawo oba ali malala. Okiwulira nga bagamba ddala agenda kwesimbawo oba ali malala. Naye jjukira tuli mu 2024 tubuzeo just omwaka ogujja gwokka politics wagenda okuddamu ate okuwuuma. Tulabe abali tebagala tukubira amasimu nga batukubira, tulabe bwe twali tukubira amasimu nga tubagamba bateeka ku channel zaffe nga tebaagala kukola ki, nga tebaagala
nga batunoonya nabunoonya nga bwe tujjako essimu alina gwakubira awo n'amunoonya nga tuyinza okulaba nga tugyeko amasimu okutandika ne 2025 omwaka ogujja naye nga wali olina bacliant b'olangira wane nokono emidia zi Uganda olina anoonya n'essimu ya client amubuuzi owaayo olinako ku namba ya muteesokoola kwambadde njagala nkyazeeko ku channel so bannange bwe tuba tubakubira amasimu mufeeyo naye buli ddakiika nze ndibize seera bwata simu nina byenkola ne meeting baigandi mu meeting naye meeting ezo namwe mujja kutuwulira lwaki ziba meeting mujja tubulira one time lwaki zibeera meeting okusinzira ku Robert Mao yagambye ekimala kimala Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni kyekiseera awummule Aweeyo Obuyinza mu Mirembe era ayongeddeko n'agamba titeri kintu kigenda musanyusa mu nsi muno nga Pulezidenti Museveni kuwaayo obuyinza mu Mirembe nga talwanye agende wali ewuwe erwakitula ye atuule yeebake asigalire kulunda ndezi na kukama ku mata agambye wati mulufute futi The government of Uganda, including President Museveni, does not need to build another highway or commission another industrial park. All that is need is to preside over a peaceful transition of power. This will compensate for all the uncompleted factories and roads and so on. Yangedeko, the President Yoweri Kaguta Museveni ono, singava muntebe, bana Uganda, jibaya ya nilabamu. Agambye nti kino Pulezidenti Museveni abeera akoze ettaffaali ddene nnyo kubanga bannayuganda baagala kukyusakyusaamu jjukira 2026 okulonda ekunaatuukira Pulezidenti ajja kuba yakafugira emyaka 40 dudu mu ntebe etaano gy'emyaka 40 ng'ogasseeko n'egiri egitaabalibwa batunafuula ki etunafuula constitution so agambye nti President Museveni singa awaayo obuyinza eri bannayuganda simanya zino enguudo embi simanya bino biki byonna bijja kuba nga bitereezebwa mu nsi eyo kubanga bannayuganda bo kye beetaaga kintu kimu kulaba nti nno pulezidenti awummula mu mirembe kulaba nti pulezidenti awummula mu mirembe bo tebaagala kukola ki tebaagala kumunyigiriza naye nga baagala ekintu kimu awummule muki mu mirembe so yono matimbao tetumani ki President Museveni kyana amugamba naye bino bizze byogerwa kano kiza bisi yavayo nabyogera awo nga agamba tino ayaga President Museveni awummule mirembe ayagala sima bamutwalire lwakitula bwebbeeyi naye yavayo n'agamba nti ayagala awummuzibwe mirembe bamutwalire lwakitula bamuwe buli kimu saabizi zonna nga President zalina okufuna naye tetumanyi katulinde President Museveni kyana amuddamu obayinza omugamu naye naye ndabanga nno n'ekifo kyono omanyi ogezaako okuwala mpona omukulu ekifo kw'oli ayinza okkiggyawo bwendabanga kati katulinde tulabe waje binaggwera naye kyonna kye tunaaba tufunye tujja kuba tukigabanako naawe aliko no medias Uganda bwajje kumirako wonna wowangalira so mubeere bulungi ate mweraba